Sharing a video tuke ku Dr. Kizza Besigye nzimviwa. Dr. Kizza Besigye. Wazze kao ne webuza. Lwaki mu kaseera nga ffe batulemesezza okutambula. Lwaki mu kaseera nga ffe tukkirizibwa kutambula. Gwe ke kaseera mwe bakuweera kiriyalensi otambule. Ejjo wabadde Busia era wakunganyiza abantu. Dr. Kizza Besigye. Chogeza kugamba nti gwamanyi polisi kyeziri ezigaba clearance. Fede tumanyiyo. Fabatu kano kwestula ne tugende na guru tusobola okufuna clearance ne bagituma ne bagiwa gwe Dr. Kizza Besigye omusajja ayagala tulwanaganya. Dr. Kizza Besigye Museveni ayagala tutematemamu. Kubanga Museveni akimanyi nti essaawa eno abantu baamukyawa nnyo. Abantu balindiridde nkyukakyuka. Kaakati addira alinga ng'omuzadde ewaka. Naye ng'omuzadde ewaka ayagala kulwanaganya baana bateesa bulungi omu n'amugulira engatto gwe n'atagugulira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Nze Sheikh Kakayire, omusomi w'ekitabo era omusomi w'eddwa. Nkozesa kisunku kya Kinyonyi n'Embuusi Omukisa byonna ebyakulema n'ebyagaana. Nkozesa kyoto kino kye bayita Musetafiirwa. Nkozesa kisunku kya Kinyonyi kino kisula gu n'Embuusi Omukisa. Buli muntu yenna ali e Bulaaya, visa ziganye, mpapula ziganye, buli kyokola tekiyitamu era gwe tona ky'ofuna. Ekino kyoto kye nkozesa kye bayita Musetafiirwa n'osumululwa emikisa gyonna egyalema okusumululwa. Mwabalina ebizibu ebibalemeddeko, tofumbirwa, jangu ewange wa Sheikh Kakayire kusumuleko ebizibu. Nebadde bikutawanya nsanga ku namba eno 0755546 ne bagamba ntogenda ku mipiira gy'okuwakanya oba ku ssomero nga waliyo okuwakanya gwe n'akugamba sigale ewaka ng'osiga bijjanjaalo omuzadde oyo kikyabeera asiga mu baana sinjawukana mu kaseera nga kano Dr. Kizza Besigye omusajja okkuwa kiriyalensi otambule wabadde Busia olunaku lw'eggulu ngera okuŋŋaanyiza abantu kyokka nga ffe tebatukkiriza yadde okutaayaaya ne mu kitundu omwaffe ne bagamba ntogenda kubuuka sezzibwa togenda kutaayaaya tonnafuna clearance naye nga twagendako ne ku headquarters zaabwe tunoonye clearance gw'ataagendako ku headquarters zaabwe wafunye clearance tokirowoozaako nti Museveni ayagala kukutemerako ddala kitaka akusaanyizeewo ddala n'akatono k'obadde okyayinamu ak'olungubangu bakasaanewo ng'omukulu gw'oli mu kutambula essaawa eno okonsalutinga bantu oba okomewo kuba pulezidenti ng'eno Bobi Wine bamulemesezza okugenda okulambula ku balonzi Dr. Kizza Besigye toofaanane nga akolerera okuvaawo kwa Kyagulanyi kubanga waliwo ebinyigiriza Kyagulanyi ne bannayuganda abanyigirizibwa naye ate balabanga gw'oweereddwa clearance oli mu kwetaaya mu kaseera ke kamufu kwe batusibidde ku njegero oba kwe batusibidde ku nnyumba gwe bakuggulidde nti genda ozannye ne banno bw'onankomaweeka tetuukufuneko obuggya tetuube banyiivu gy'oli kubanga Museveni alina omuzannyo gw'azannya baguyita divide and rule. Tolabanga omusajja ali mu tu dividingamu tulwanagane nga ye eri bw'afuga kubanga ne mu kaseera kano oba osanga n'alibadde sizze kwogera ku gwe n'alibadde njogera ku Museveni naye omusajja ataddemu embeera tulwanagane ffekkana ffekka yeekolere yaliyogedde ku mabaati agabbibwa yeekolere yaliyogedde ku ssente y'omuwi w'omusolo yeekolere yaliyogedde ku Museveni agende obudde n'obwongo n'amaanyi byonna byonna bimalire ku Dr. Kizza Besigye lwa nsonga tulabanga ye alinga gwe baggulidde agenda azannye kyokka ng'ate ffe batusibidde mu nnyumba Besigye kino kitulekawo enkolagana yaffe naawe oba kino kirekawo enkolagana yo ne bannayuganda Dr. Besigye Museveni ayagala tulwanyisa Museveni ayagala tutematemamu Museveni ayagala twekubya kubanga gwe baggulira engatto nze ntambuza bigero kugenda ku ssomero gwe ofuuliddwa ng'omwana omubiita awaka ffe nga ffe be bakozesa emirimu ebibonerezo byonna babiwaffe gwe ne bagamba genda ozannye bwe batuuka okusibira mu nnyumba nti abaana bagenda ku mipiira kwezannyira ffe be basibira mu nnyumba gwe tolabanga baba battemyetemyemu Dr. Kizza Besigye tolabanga baba batwawuddemu kano waakabuuse nti emabegako baali bakkwata ng'otambula mu kibuga naye ate ku bbeeyi y'amafuta lwe watambula baali bakkwata era nga tebakuganya kutambula kubanga ffe twali waka
Dr. Besigye, lwaki mu kaseera kano bakuwadde clearance? Era abantu bajja kwebuza lwaki Kyagulanyi lwagambye okutambula ne Dr. Kizza Besigye lwagambye okutambula okonsalutinga abantu ku by'okwesimbawo. Dr. Kizza Besigye waali kirowoozezzaako si mu bubi, naye omusajja ayagala tukumamu olutalo, omusajja ayagala tuteekamu bujja tukufuneko obusungu. Ate gwe buli w'onaataayaaya ng'abalala banno babasibidde ewaka, kiyinza n'okukuleeteramu okuga ono tebagea mukkiriza ku ballot paper nze kaŋŋende. Dr. Kizza Besigye abantu bagenda kukyawa, abantu bajja kulowooza nti gwe okolagane Museveni, kubanga poliisi ekitebe ffe twagenda nayo naye gwe ataagendayo, gwe waweebwa clearance. Abantu bagenda kutuuka okwebuuza Dr. Kizza Besigye ye clearance yagiggyewa kuba abajerumbira ku headquarters za poliisi bo baazibamma, ne Dr. Kizza Besigye ye yagiggyawa kubanga ye ali mu kwetaaya. Abaana ewaka singa omuwe emmere n'akugamba nti maama nnyongezaako ku nva nga ziri ziweddemu, ffe gye twakulya twayongezanga enva muve ku bino ebyammwe ebyokweyongera, ffe twazisaba nga busabi jjajja oba maama nsaba kunnyongerako ku nva n'azikumma. Naye ate n'olaba ng'ano n'ozizza omwana oli akyayinamu n'enva n'amubuuza Edith nkongereko ku nva, maama ono ezo zinaakumala? Maama ng'amba oba teziikumala nkongereko ku nva, era n'amwongera ssupu, takomye kumwongera ssupu, n'amuteerako n'ekifi ky'ennyama ekinene. Olowooza ono mwana gwe bammye enva abeera agenda kulowooza ki? Maama nsosola, maama ayagala oli, oba omwana w'ono yeegasse ne nnyina bajoonyese nze olw'okuba ndi mwana wa mujjawe oba ndi mwana w'abazeewe, wabula siri mwana gwe baasala ku kyenda kye, abaana be baasala ku kyenda kye be batwalanga ababiita waka ne baba tebamaze emunva bababuuza zimaze. Naye oyo omulala bw'asabye enva nti bannaye nsaba kunnyongerako ku nva, bamubuuza wano nnyoko yazirimirawo? Nnyoko yazirimirawo? Ndeka ku musiri gw'ebijanjaalo nnyoko gwe yasimba. Abaana abo ababi oba obasizeemu ki? Oba obasizeemu kwagalana? Gwe tolowooza nti abaana abataagalwa baganda baabwe abaazaalibwa bakitaabwe nti babayinako ensonga oba babaluga? Naye ensonga lwaki batuuka n'okukulabana abajoonyesebwa mu buto ne batuuka okugaggawala nga tebaagala kuyamba baana babakitaabwe oba ababajja babannyaabwe, lwa nsonga nti bazadde beekubira nnyo sayidi mu buto, minzaani yaabwe yeekubira nnyo sayidi mu biseera eby'obuto? Ono bamubuuza oba enva zinaamumala ne bw'aba akyayina ne bamwongeza? Gwe ne bw'osaba nti maama enva zimpeddeko tebakwongeza, kisiga obukyayi. Nze okundeka okukola emirimu gy'awaka ng'akalogoyi gwe ne bakuleka ogenda ozannye, kisiga obukyayi. Nze okunsibira mu nnyumba lwaliyo ebikujjuko ku Pasika ng'eyo ne mugenda n'ennyammwe mwe mugende muzannye, kisiga obukyayi. Era tosuubira nti ebintu ebyo bikomaawo nti oba empalana ekoma ku maama eyalemesezza ono gw'atazaala, wabula empalana egendera ddala ku baana. Nkiddamu, empalana eyo ey'okujoonyesebwa mu buto nga mmwe babakkiriza okukola bye mwagala, bababa bye mwagala, nga nze n'ekiwuzi bagaana okukimpa ku ggomesi ya maama bantungiremu akasaati, naye nga mmwe babagulira mpya mu katale, obukyayi obwo tebugenda kukoma ku muka kitange yekka, wabula n'enda ye yonna, kubanga njagamba nnajoonyesebwanga lwa nda ye. Njagamba nnajoonyesebwanga lwa nda ye. Mukama ne bwantereereza obulamu, bano abaali ababiita mu buto ne bwe babonaabona mba saagala kutunulayo. Dr. Kizza Besigye Museveni ayagala kutulwanyisa. Emabegako wagezaako ttambula ne bakulemesa. Lwe bannemesezza ottambula nga ne police clearance nginoonyezza ku headquarters gwe bakuwadde, wadde nga tewasituse kugendayo. Era gw'okyakuŋŋaanya abantu weetala yonna gye weetaze, poliisi n'ekuwa buwi bukuumi, wabula nze ne bansibira ku ssezzibwa nti togenda kukkiriza kugendayo. Dr. Kizza Besigye, kalowoozeemu, kalowoozeemu. Olaba bino ebintu we byatuuka, you either with us or with them.
ekibinja ky'abanyigirizibwa kiri eki? Nga bwe twalina ekibinja ky'abanyigirizibwa ku mulembe gwo nga kiri eki? You either with us or with them. Tewali ayina kubeera awo wakati nkiddamu. Either oyina kubeera ng'owagira Museveni oba ng'owagira enkyukakyuka ne leader waayo. You either with us, you either with them. Dr. Kizza Besigye, abantu bagenda kubuuza mu kaseera nga kano gwogwawa. Ye nga tetuwulira ddoboozi lyo ku Kyagulanyi okwetaaya oba Kyagulanyi okumulemesa okwetaaya, nga tetuwulirawo ddoboozi lyo. Kale twaligumye nti tewatwegattako mu kutalaaga, naye ate at least ne tuwulira ku ddoboozi lyo nga tulemesebwa okutalaaga oba mu kaseera kano. Naawe oyagala kweddiza bwakatikkiro bwa kkomera, dokita wange omulungi. Oba mu kaseera kano naawe kennyini ng'omuntu oyagala kkomawo. Okkomawo si kyekikulu. Okulwanira obwakatikkiro mu kkomera si kyekikulu, wabula ekikulu tutolose tutya okuva mu busibe ne mu buwambe bwe tuteereddwamu. Sivodde, sikkakkanyiza, sizalaye ne Dr. Kizza Besigye ku ssaawa eno Museveni azannya peesa lye lye bayita divide and rule. Museveni ali mu kuzannya peesa lye sadida lye bayita divide and rule. Dr. Kizza Besigye togwa mu katego ak'omumpembi Yoweri Kaguta Museveni. Otherwise bannayuganda ogenda kuwoba province ebyayogerwanga nti beebamu. Oba ntegerekese bulungi dokita? Ogenda kuwoba province nti beebamu. Essaawa waliwo esera we kituuka nga mukyala muto, I mean nga mukyala mukulu alina kunogera mukyala muto ddagala azaale singa ye omwana aba yamubula dda mu maka. Ng'omukisa ogusigaddewo okufuna omukisa omusika w'omu nnyumba gwa mukyala mukulu kunoonyeza bbaawe mukyala muto amuleete mu maka ate nga y'alina okumulabirira kubanga ye obudde obuzaala bwamuggwako dda. Akitegedde kubira Mukama engalo ez'amaanyi. Mr. Kawempe ki ekiriwo? Bannange, by the way, munsonyiweko, Honorable Ssegirinnya Muhammad yabadde ateesezza oba nga alina ekiteeso. Baafidde ye ey'omulundi guno okujijaguza okunaabeera okukulu ennyo oba okusinga okuba okukulu kwe kumuyambako okumukolerayo kacalito okumuddizaayo ku baana be yayambangako mu bisale ku ssomero. Kati wendabye ate wano Mr. Kawempe ne nkijjukira nabadde nerabidde kibagamba. Kajja kibeegambire Mr. Kawempe beerako. Mr. Kawempe ye muyambi wa Ssegirinnya oba ye yali PA owa Honorable Muhammad Ssegirinnya. So agenda biba nnyonnyolera ku lwa Mukama we. Nze siri mwogezi wa Ssegirinnya. Mr. Kawempe ojja kujja weeteeketeeke ojja oba nnyonnyole. So Dr. Kizza Besigye si mu bubi, size kukakkanya, size kuzalawa. Akekabadde akasonga kange mu bukkakkamu obungi ennyo nti omusajja ali mu kutulwanaganya. Omusajja ali mu ttwawula yawulamu. Omusajja ali mu ttutemaatemamu. Weebuuse. Weebuuse. Mu kaseera nga waliwo sayidi enyigirizibwa. Mu kaseera nga waliwo sayidi ejeera. Ng'ekulaba gwe tonyigirizibwa. Ekulaba gwe tojeera okyeyongera okugenda mu maaso n'ebibyo ng'era tovumirira kuginyigiriza, munnange eyinza okuleka okunyiigira bali kubanga bo bali twabataami nga ddanga ababi. Ensi yonna ekimanyi tebatwagaliza kalungi, naye ate n'enyiigira ggwe, naye ate n'enyiigira ggwe. Dr. Kizza Besigye, weegendereze ekintu kye bayita divide and rule. Bw'oba bulijjo tomanyi divide and rule ng'oyogerako kyogere kyekino Museveni kyali mu kkola emabegako nga tewatambulanga. Tufaanaganya obwongole, tutambula lw'otambula. Era bwe wagezaako ttambula emabegako ku bibbeeyi y'amafuta 2022 watuukawa tebakkwata ne bakuzza ewaka. Lwaki mu kaseera nga nze baŋŋaanya okutambula gw'okkirizibwa okutambula kibeeranga nti gw'okolaganye nabo
nze banzibikiri mwe mukomewo muzanye politics wa mwa government ne opposition ataina luchi lugendo siwe ngambye nti bwe kiri naye bwe kigendo okufaanananga kubanga tekigenda kuvaawo nti Dr. Kizza Besigye wali okozeeko ne Museveni mu biseera by'ensiko ne mu biseera bya gavumenti nga minisita w'ensonga z'omunda kakati essaawa eno nze nyigirizibwa olwa bantu balaba nti waliwo oludda olunyigirizibwa olwalo gwe weetaaya gw'otambula bajja kugamba nti aaa abaagalana tebatera kwawukana bonna era batuuka ekiseera ne wabaawo ekibagatta nze omukazi wemba nakuzaalamu omwana nkuteegera kulumbe lwaffe bw'ojja kulumbe ewaffe eyo gy'olina okuŋŋumiza inikeesi waliwo eyafudde nooga taata w'omwana wange kamukole bwenti ne bwenti kitegeeza nti abantu abalina akakwate enkolagana eri stanchi kizibu nnyo okwawukana ebitundu kikumi ku buli kikumi kakati naffe tugamba oba ebasisinkana eyo engeri gye beezaalamuko ku baana baddamu ne babikola baddamu ne batuula ku mmeeza emu baddamu ne bakkaanya kubanga balina ebibagatta bingi ensiko olulimi lw'emmundu n'olulimi olw'eka tebabanga baatulyamu dda tabanga Dr. Kizza Besigye yatuyitamu akanana kubanga mu kiseera mwe tunyigirizibwa ate ye ali mu kweyagala atitakkaweweevu bamusuuliddewo n'amenvu n'akadomola kwa butayiringita buyiringisa asereerako buseerezi ŋŋenda Masaka n'agenda ŋŋenda Busia n'agenda ŋŋenda Gulu n'agenda ŋŋenda wano n'agenda ŋŋenda wali n'agenda Dr. Besigye abantu kiyinza okubawo endowooza enkyamu nkiddamu dokitaali abantu kiyinza okubaleetera endowooza enkyamu kirowoozeeko waliwo ekiseera we kituuka nga bwe nkugambye nga mukyala mukulu olina kwegatta na mukyala muto okufunira baze wammwe omusika w'omu nnyumba essaawa eno Dr. Kizza Besigye nga gwe kaddulubaale w'opposition noono muganzi lwa za Bobi Wine essaawa eno bannayuganda tubatunuliramu kimu eitha mubeere omuntu ogu kubanga we mwetemaatemamu tuyinza obutatuuka gye tugenda tulina kuba muntu omu so si buli omu kubeera gy'ali mu kaseera nga kano yenze yeekola yayitonga Mr. Kawempe Cindy Kagundi oba ennyonnyolere nze ŋŋende ewaffe yeeyo embeera y'ebyobufuzi ebiri ewaka mu Uganda Museveni yakibala n'agamba baawule yawulemu obafuge olwaleero Kyagulanyi Robert Ssentamu yali ku ttoopu era yaliidinga ky'ova olaba nti baleesi eyaliko ow'amaanyi okujjojo bya Kyagulanyi Robert Ssentamu bannayuganda bangi bavangayo nga bagamba nti abo Museveni ne Besigye be bamu bangi ne bagamba lwaki muvoola omusajja Museveni yeetaabeeko omuntu gw'atasobola kugula tukirabe lwatuffe enna nti bbiri abiri mu gumu Dr. Kizza Besigye yakkiriza nti Kyagulanyi Robert kazze kamuwa omwagaanya era teyavuganya mu kalulu nakkiriza bulungi nti Kyagulanyi yakawangula naye ne bakabba Besigye yennyini ebiseera ebisinga zaggamba nti akalulu tekajjako mwami Museveni tulina okuyiya pulaani B era eyo pulaani B olwaleero esibisa abaana be NUP bawambira mu makomera pulaani B yali ya Besigye so tebankako ya Kyagulanyi naye olwaleero bagibanja Kyagulanyi Robert Ssentamu kubanga Besigye yatugamba nti akalulu tekajjako Museveni naye atakuteekateeka nti 2026 akomawo mu kalulu ne weebuuza ekituufu kiki ani abuzaabuzaani So gwalina okusaba Mr. Kawempe gwalina okusaba sooka oveeko kola bwoti Mr. Kawempe sooka oveeko ku live eno nyiga akapeesa ka back obenga avuddeko ku page omala okomewo ng'ali fresh mu kaseera mpawe kaaga kennyini kennyini ako gwenyiga oveeko omala oddeko then akapeesa ka request kagenda kukomawo osindike.
Mr. Kawempe, Mr. Kawempe. Chikole kwanze neji yu ngende ku the flashlight channel UG. Ines, yoba. Kiria. Accept. Yes.